Okay, omulabi wa Next Edition TV nkwanirizako yonna gy'oli gy'osinzira obanga ogera maaso n'okubanga otulaba era okola kya bbeeyi nnyo kubanga mikutu gyonna gy'osanidde okubanga ate munange ofunirako k'ensonga ezitambula munda mu ggwanga Uganda n'ensi yonna okutwalizaamu. Next Edition TV ogitadde ku mwanjo, subscribing, sharing, commenting. Of course, gwenda ku kamera similar ye Marvin Pro yagenze maaso n'okubanga kwasaganya ensonga ate era omwanjizo omutesitesa olunaku oluprogramu eta Ssekanyolya ate tubeeranga okubanga tutambuza ffenna ffenna ensonga ne zitambula bukwakku nga bwe ziteekeddwa okubanga ate zitambula. Olunaku lwa jjo twabadde tukyali ku nsonga za masterbation oba omuze gw'okwemazisa oba omwoyo gw'okwemazisa byonna. Wabula olunaku lwa nkugambye nti wenna gera maaso n'okubanga ogoberera omukutu guno, njagala kutegeezaako nti ensonga eno eyongedde okubanga eyogeza abantu obwama era okuva olunaku lwa jjo twagikoze abantu bangi bakyagera maaso n'okubanga beewuunaganya n'okubanga ate obaolyo beewuunya bye baabadde tebasuubira. Wabula okujjukizaako gwe atabadde ku lunaku lwa jjo nagaye nti emu ku bireeta omwoyo guno gwa masturbation bintu bingi nnyo, wabula ng'ekimu ku kisinga okubeera ekinene gwe muzimu ogumanyiddwa ng'ogwa Nnyabingi. Nnyabingi muzimu abaganda obamu abagoberera ebyobuwangwa bwe njogera ku muzimu guno gwa Nnyabingi mugutegeera. Omuzimu gwa Nnyabingi bwe gukwata ku muntu bino byolina okusuubira: abaana abawala okubanga tebafumbirwa, abaana abawala okubanga bofuna embuto zivaamu, okubanga olumuzibulira mu munda, okubanga olina olutwe, olutwe okubanga toyagalibwa, abasajja ng'olina omwoyo gw'okwemazisa nabwe gutera ku baana ab'obuwala nga weemazisa, okugutera okuletebwa omuze oba omuzimu gwa Nnyabingi. Kakati omwoyo gwa masturbation gwe muna Uganda njagala kutegeeza gwangoberera nti mwoyo mubi kubanga mukyafu ate era ne mu bitabo ebitukuvu guvumirirwa. Ekimu ku kisinga okubeera ekyobulabe nti gwo omuze guno kasomala ogufuna gwo tegukkiririzibwa oba tegukkiriza na mu byakuzaala. Okuzaala oba okufuna omwana olina kwegatta na muntu oyo, bw'oba musajja olina kwegatta na mukazi, bw'oba mukazi olina kwegatta na musajja ne musooka mufuna omwana. Kitegeeza ki? Nti gwo guno osobola ogukozesa okugukola nga teweetaaze kufuna musajja oba mukazi, kasobera mu buliri bwo, oli mu mmotoka yo, wonna w'oli osobola okwekwata ku kantu kaako kakana ng'osammudde oba ng'omaze, abasiga kimuyita nga akasabuni. Ekimu ku ky'obulabe nti kasita omala oguyingiramu once buli lw'ogupulakitisinga omulundi ogusooka, repercussions and consequences ezigenda okukivaamu zaaluberera. Negative effect, guno omuze teguliko positive effect, teguliko kirungi kiguliko. Ng'oggyeko ebyambye mweyiyiza mwakasita okuba kasabuni munnange sirimu oba omuwonye, abo bawonye abakyala okulya sente zaabwe okulya sente zo, naye ino njagala owulirize kuyinza okuviirako okulwala kansa naddala gw'omusajja kankikuddiremu. Guno gulina kansa ow'obulabe ali deadly era abasinga abafunye kansa mu bitundu by'ekyama oba ow'obusajja ku basajja asinga kwekuusa nga wakozesa ku masturbation. Abamu ku bafunye ku ndwadde z'obukaba naddala bagenze maaso n'okubanga bakaddiwa n'osanga nga gw'amaanyi go okaddiye ku myaka emito myaka ana nga tokyasobola kusituka kantu kokwegatta na mukazi kubanga osobola okumala mu kisaawe eddakiika ettaano. Emize egyo gyonna gyonna n'endwadde zeekuuse zeekuusiza ku kirwadde kino kya masturbation oba ekyokwemazisa. Katonyewano njagala owulirize endala ezimu ku nkola ze tuyinza okufunamu ekirwadde kya masturbation oba ezimu ku bireeta ekirwadde kya masturbation. Idoness oba okubeera nga oli ayido, ekyo nno emirundi egisinga kitera okuleeta masturbation kasita obeera nga toyina kintu kikumeeke nga kubeera ng'oli bize. Marvin, bino by'omala okukola n'oddaawo n'otandika okunoonya kyokola nga tokiraba, oluteekako data kusimalako ogenda okunoonya ebintu ebitakukwatako, ekinaavaamu ogenda kubeera sejisita ogenda okunzika ng'owaliriziddwa okutandika okwemazisa. Naye abantu abagenda okukirwanyisa oba abantu abatatera kulowooza nnyo ku bintu ebyo kasita obeera ng'obwongo bwo bufudde bize 24/7 ng'oli money-minded ng'olowooza nnyo ku ssente, obudde obulowooza okudda emmanju oba mukinaabiro weemazise buyinza okubeera obutono era oyinza okunzika ng'okiwonye. Ensonga endaleeta masturbation kwe kubeera ng'olina video za porn oba obutambi bw'obuseegu. Kasita otandika okubeera ng'oli addict mu kulaba obutambi bw'obuseegu nkulayira amazima ga Katonda mu ggulu omanya nti masturbation togenda kugiwona. Ekyokubiri, pooni alimu ebintu bingi, emboozi ez'obuseegu ng'onyumirwa nnyo okubeeramu, kikazi kiri kiti batekiwoomya ebitooke bye ebigwa, kiri kiti bala. Kasita otandika okwenyumira okutandika okubeera mu mboozi z'obuseegu masturbation oyinza obutamuwona. Ekyo oba oyagala oba tayagala. Ekintu ekirala, kasita oyagala ennyo abakazi
nga sexually active oli nnyo ekisuse oli beyond oli humanizer yagala ono kulya kuono yagala kuloza kuono lweba nabula ogenda kutandika okuloza solutions ezinzo okumazisa kitegeezo ogenda kunzika ng'ogenze masturbation ensonga endala esinga okubeera naye y'obulabe ku nsonga za masturbation kasita otandika okubanga gw'obulamu obwo obulamu bwo otandika okubanga wejjako ebitabo ebitukuvu nti gwanze Katonda simutya kasita otandika okuwakanya ne Katonda kitegeeza buli kintu kyonna kyonna Bayibuli kyevumirira ogenda kubeera nga gw'okiwakanyiza ddala kitegeeza ogenda kuva mu layini ya Katonda n'okubeeramu entiisa ya Katonda ekinaavamu kwe kutandika okubanga gw'olaba masturbation kiri nomo ne bwe nkikola era nabalabye ne mu comment section nga bamba kiwagaya ne bwe nkikola Bayibuli ye mumanyi Katonda nnyo kasita otandika embeera eyo omanya nti gwe masturbation omaze okubanga omugwamu obanga omuyingira enkola endala tusikira bisikire kasita otandika okusikira ebisikire ensonga endala memories ezaba exes baffe kasita okyawa omuntu nga tomukyaye wano nno njagala owulirize out of experience awo kyemaine mavini paga ne kasajja gomanyi awo kyekitufuula ba namba moja ku Next Edition TV kasita otandika okwana memories ex wamukyawa chokato ulido omwagala toyagala kuddayo otandika okulifalinga kuzimu ku good memories mwaberangamu ekiddako ngo osammudde ngo otandika okwemazisa olwokutandika okukomya memories ezo ezo omuntu oyo gwe wakyawa ne wankubadde nga mu mwoyo yasigalamu kakati oli ajja kwebuuza tineme yato okukyewala tukyewala tutya binji nyo ku Next Edition TV byokyagenda maso n'okubanga ofuna gwe kyensaba kwe kusubscribinga okulikinga okukomentinga n'okutegeezesa banno abatannaba kutegeera mukutu guno tife twazze kumanyisa nakubanga tukuletera ebyo ebiri ewala n'ewala n'ewala nkikuddiramu subscribinga sharinga tambuza video eno mpaka eriyo nagwe kikwatako oli Denmark oli Norway oli Russia oli China oli Bangladesh oli Saudi Arabia oli mu Kuwait naddala abaana abali mu biyumba kano ka program nandi same Uganda wange toka suwa tudingana n'ekitundu ekigenda okubeera ekyokusatu ku ngeri kijoyinza okusimatukamu olumbe luno namuta olwa masturbation yenze Francis de AKMC Mayor ku kamera gwembadde naye Marvin Paul omukubaga abagenze maso n'okwanga bawomesa Oluganda naddala mukutema ateme ebifaananyi byonna byolaba ebyo walaba ngambye nti naye kati wazito omucunga necessary nga guli mumuna atunyiye ebibala byaffe kyekyo munzikiriza tudingana nako olundi mukama Katonda bakume ayi Ssaabasajja Kabaka wa Buganda wangala.